Secretary General nonyezo omukyala gwe nalaba ku mawulire nga ayomba n'abo abaali bamenya amateeka nga bajja amaaso mu kifaananyi kya President Yoweri Kaguta Museveni, Presidential Flag Bearer wa NRM. Era n'avaayo ng'ate bakijjeemu amaaso nga bakijjiramu mu maka ge mu luggya lwe nga bawandiseeko nti wummula mirembe. Naye n'avaayo n'agamba mumenya amateeka, ekyo temukikoze mu butuufu. So olwaleero tuli wano ng'aba NRM okusiima Maama Laila, okwagala NRM Maama Laila mukyala Nabulime, okwagala nnyo Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, nti newe wabanga tewali amulaba asigala nga omwoyo gwe gwagala nnyo NRM, gwagala Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Tukwebaziza nnyo Maama Laila, beera kyakulabirako nti n'omukyala asobola okuba omuvumu n'atakkiriza muntu kulinnyirira ddembe lye. Tweyanzise.